I left in Daiva wano ku Rakutanu in the evening after work. Nengenda ko mu kyalo. Kati nkomye leero ku makya. Nga saawa bbiri ne ntuuka. Kugulawo oluggi ne ndabanga biriwo ebintu ebitali mu nyumba. Actually we maze kugulawo oluggi, saanze ng'oluggi luli open. Nga kofulo y'omunda teriiko naye yobwerwe ebaddeko. Ne nteekamu ekisumuluzo ne nzigulawo naye nga ne ntuuka munda ne ndaba ebintu ebirala nga tebiriimu. Nga TV bagitutte 32 inches and the pair was able to identify like 5 pairs of shoes, then about 5 pairs of shoes with some clothes which were in the wardrobe, gas with the other things I've not identified. But maybe approximately about 5 to 6 million. So far the things I've been able to recognize, but as for now, we are waiting for the police is already on the scene.